kabisa esaba bya mwake bere kusimulye kadde ka maulire alino mwana mtenge wansi noye atalina soksi ya sambale ganoge maulire akamutikide musi yona era manza gendo gakutusako yenze mugabi bibikitamu olunaku lwaleero omubaka omukyala owokuma disitulikiti andesedese olunaku olw'abakyala olwaliyo nga munaana omwezi ogwokusatu omwaka 2024 era nga guno omukolo guteeketeekeddwa mukobaleebi bya mu disitulikiti yamuna era
mbeera bwetyo bwefaananako mu bitundu by'ebuguma abo boolaba baana bato ate nga bayizi ba ssomero be basobodde okuwandiika omuzannyo omulungi ennyo ogwo nga balaga gavumenti emyaka 40 gye badde muyinza bwetalina kyekoledde bantu b'ebuvuma okujjako ate okubayigganya obuyigganya nti abantu baayo twali twabamanyanga abavubi obuvubi nga babajja ekyokulya n'ekyokubeezaawo famire zaabwe n'okuweerera abantu baabwe naye woowulirira bino nti babagoba ddane mu nnyanja mukene tebakyamukkiriza muvuba ebyennyanja okukwatako obukwasi ng'ovuba ogwo nagwo omusango ogukusibya abo abaana basazeo ne bawandiika omuzannyo gwabwe omulungi ennyo bwe gutyo nga bagezaako okutuusa meseji yaabwe eri gavumenti nti ebikolebwa si bya buntu balowooza nti bano bo baana bato tebabiraba naye kyewuunyisa nti abawandiisa omuzannyo ogwo ate baana nga bw'obalaba kitegeeza nti gavumenti erina okweddako emirimu gya bannayuganda erina okugireka nga gya bannayuganda okuvuba kwali mulimu bannayuganda mwe bajjanga ensimbi olwaleero ennyanja baagibagobako baagikwasa bakyayina be bagiyinako obuvunaanyizibwa era kati munnayuganda wa wano okulya ku kyennyanja ekyennyanja okigula ku mukyayina akivuba n'omuyindi abaakwasibwa ennyanja yaffe naye kati abantu b'okubizinga bizinensi zaabwe zaninga mu kivuba saawa zino babasuubira kukola bizinensi ki Gracias.